Abakulembeze mu dini y'abalokole bavudde ne bavumirira Pasta Bugingo kye yakoze oluvannyuma lw'okuwasa mukazi we owokubiri Susan Makula. Pasta Bugingo ne Susan Makula bakoze omukolo gw'okwanjula gwe bataddemu ssente empitirivu ennyo. Wabula abakulembeze mu kyaki z'abalokole nga beegatira mu kibiina kyabwe ekiyitibwa The National Fellowship of Born Again Pentecostal Churches of Uganda. Bavudde ne bavumirira Pasta Bugingo kye yakoze eky'okuwasa omukazi we owokubiri bagamba nti Pasta Bugingo yaswaziza chachi. Yaswaziza chachi ya balokole. Bagamba nti omusajja ono bagezaako kulaba nti bamubuulirira naye bagamba nti Pasta Bugingo tawulira. Bagamba nti emabega kwawo nga bwe mukimanyi nti Pasta Bugingo abadde ajja mu chachi ng'ayogera esonga ze. Baade bayina olutalo lw'amaanyi ye ne mukazi we omukulu Ted Bugingo wabula ye abadde ajja mu chachi ng'alumba mukazi we directly mu chachi. Ngajja kuma radio, ngajja kuma TV. Wabula bano abakulembeze mu dini y'abalokole bagamba nti bagezaako kulaba nti bamubuulirira ne Pasta Bugingo nga tawulira, nga bagamba nti esonga zo ne mukazi wo zijje mu church, zijje mu public. Oli pastor, oli musajja abantu gwe bawa ekitiibwa, naye bw'ovaayo n'ojja mu public n'otandika okukola ebyo, church oba ogiswaza. Wabula bagamba nti Pasta beewuunyiza omusajja ono okuwasa omukazi we owokubiri Susan Makula. Ngate pastor, ngate mukulembeze mu church, ne church tekiriza omuntu okuwasa omukazi owokubiri wabula Pasta Bugingo ye akikoze. Wabula away from that, abakulembeze bano mu dini mu church y'abalokole bagamba nti beewunya Pasta Bugingo byabadde abulira mu church ngageza kugamba abantu nti okola divorce tekirina buzibu, tekirina buzibu bonna, okuwasa bakazi babiri tekirina buzibu, era nga beewuunya Pasta Bugingo kyaliko. Era yesonga lwaki bavudde ne bagamba nti omusajja ono kyeyakoze kikyamu nnyo. Ejo kuvayo na wasa omukazi we owokubiri Susan Makula. Omusajja ono yakoze emikolo ejabadde ejamaanyi gye bataddemu ssente mpitirivu. Wabula ekyewuunyisa ku mikolo gya Pasta Bugingo ku mukolo gwe ogw'okwanjula ne Susan Makula, bapasta n'abayimbi ba gospel tebabadde ku mukolo. Wabula abantu abasinga okulabikira ku mukolo gwa Pasta Bugingo be bano abayimbi abayimba ennyimba ezeesi oba abayimba secular music be basinga okulabikirayo ku mukolo gwa Pasta Bugingo. Pasta Bugingo engeri gyali pasta twali tusubira nti abakulembeze mu chachi bagenda kubeerayo nga bangi, wabula abantu abasinga okubeerayo be bano abayimbi abayimba secular music. Wabula abakulembeze mu chachi tebaaliyo, abayimbi ba gospel tebaaliyo, kikulagira nti waliwo ekitali kituufu ekigenda mu maaso. Era yesonga lwaki abakulembeze bano bavudde ne batandika kuvumirira Pasta Bugingo kye yakoze eky'okuwasa omukazi we owokubiri. Era essaawa zino Pasta Bugingo agezaako kulaba nti badivorce nga ye ne mukazi we omukulu Ted Bugingo, wabula Ted Bugingo akyagaanye okukola divorce, okusayininga empapula za divorce. Wabula Pasta Bugingo ye ayagala badivorcinge asobole kubanga movinga on ne mukazi we owokubiri. Emabega kwawo baloya bavaayo era nabo ne bavumirira ekikola Pasta Bugingo kye yakoze. Malema Bilizi Loya era naye yatuteyo musango gagamba nti Pasta Bugingo ne Susan Makula bamenye eteeka, bamenye endagaano, era naye yatuteyo musango mu kkooti ayagala bano ababiri bagende babitebye. Esonga lwaki Pasta Bugingo yasobodde okuwasa omukazi omulala ate nga alina omukazi already owembeta, ate nga alina omukazi ali official? So esonga lwaki ne Loya Malema Bilizi omusango yagututeyo, fayiro yagituteyo, era essaawa yonna Pasta Bugingo ne Susan Makula bagenda kuba babayita mu kkooti bagende beenyonnyoleko. So embeera yo sofa bwetyo bwekyali. The Buzz UG nafe wetuli okulaba ntukutuusaako updates zonna. Gwe ky'olina okukola subscribinga onyigene kukadde ka notification in case you haven't subscribed. Awo ojja kusobola okuba ng'ofuna updates zonna wano ku The Buzz UG. Mwena abamaze okusubscribinga mwebale nnyo kubanga mukyekumide ku The Buzz UG.